Bwetu watu fudao, tuja kuiti lako omwana mwana manyikidwa nga Jackie Chandiru. Nze bwa Suleman, mugamba mutya kansubire muli bulungi. Jackie Chandiru avudeyo na complaininga oba natekawo kwemulugunya kwe. Eri abantu bonna abakoleredde nnyo okugwa kwe n'okumutuusa awabi. Okusinza kubaka Jackie Chandiru bwe yayisizza bwe yabadde akola interview mu bitundu by'e Nairobi ku TVM. Yagambye nti mutuufu mu nsi eno yeevuma abantu abamuli okumpi. The closest people towards her baali bamuviiriddeko okusima entaana ye oba okulaba entaana ye ng'obudde bukyali. Agamba nti abantu abamuli okumpi tebamuyambye kukyusa bulamu bwe okujja okwongera omunnyika. Ebigambo bino wabyogera tubikompyaniga ku bigambo by'emabega ebyafuluma yokko. Nti ebiseera Jackie Chandiru yatandikira okubanga anywa enjaga n'okozesa ebiragalagala. Bangi baava bamulwaneko bamuzengulu. Wabula kigambibwa nti some of the family members aba Jackie Chandiru tebaamuganya kuwona. Baalinga baagala nnyo asigale mu bulamu obwo oba okubeera ku biragalagala kubanga baali bafuna akasente okuva ew'omuzungu eyali bba wa Jackie Chandiru. Akasente ke bafunanga akangi akali kamujjanjabako kwe baalyanga. Era nga bangi ku bo baali bamanyi nti bwaliwona n'afuna obulamu obulungi bajja kulekera okufuna akasente ke baali bafuna okuva ew'omuzungu. Era emboozi ezaayitingananga nnyo nti Jackie Chandiru ono yali abonaabona ku lw'okuba famire ye. Abamu ku family members mwali bannakigwanyizi abaali baagala okumulabamu eyo embeera olw'ensonga nti baali babala kasente akali kava ew'omuzungu. So yoyo omukyala. Omukyala ono abatamanyi nnyo. She's one of the Blue Three members. Abatandika Blue Three zimujjukira emyaka gy'enkumi ebbiri awo. Ne bayima ne babeera b'amaanyi. Walimu Jackie Lilian Mbabazi ne Cindy Sanyu. Yes, Cindy Sanyu. Naye bonna buli omu yakwata gage. Cindy yasigala yeesitana kati akyakikuba. Lilian Mbabazi n'agwa n'adda mu bibye. Jackie Chandiru yayitamu n'enjaga naye n'aggweerayo eyo. So y'omu ku baleddeko basita ne bagoyinga solo ng'ekibiina kyankalanye n'akuba ku miziika nga gold digger naye oluvannyuma enjaga n'emwonoona. She has spent almost her last 10 years ng'abonaabona n'enjaga emwono omuwala o Jackie Chandiru ng'enjaga emusumbuwa okuvera emyaka nga 10 egigenze kati ng'ali awo bwali bwawona bwadda bwawona bwadda. Bangi bafubye okulaga nti bakomyewo talenti eno naye kyaganya okudda. Ne bwankubadde emabegako awo kigambye omuzungu yamutwala ebweru agenda mujjanjabe era ng'agenda ateeramuko sofa ali Nairobi awo era ino n'akanyuma ke yakuba ke bayita karantini ennaku ezo akabadde ageza kuba nkarantinga ku airwaves ez'enjawulo. So byebyo kyakwiga kye kiri mu mboozi ya Jackie Chandiru nti abantu abatubeera okumpi tubeegenderezenga. Some people can pretend tebandyagadde okuyamba naye nga sikiba ekigendererwa. Ono yalinga mulwadde ng'ensi yagala awone naye ng'eri abaagala abeeremu eyo embeera kubanga bamufunamu. N'olwekyo tubeere bagendereza nnyo ku bantu baffe. Embeera mw'oli embi eri omuntu ayagala ogibeeremu yasobola okubanga asigala akyafunamu mukyafunamu. N'olwekyo message eno eringa ey'okusaaga naye y'amakulu nnyo gye yatuwadde. Nze wa Suleman.